ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أتين رزق الله سبحانه وتعالى awaniri de intunu siza fe omutonzi weggulu n'ensi buli kyonna ekirimu eyateeka mu bulamu buno obw'ensi tubeere nga tukoleramu obulamu obugenda otuyamba ku akhira. Omugabirizi wa buli kyonna ye Allah, yagabirira Allah buli kyonna ky'olaba ekisa, ebyewalula n'ebitambula mu bbanga, ebibuuka mu bbanga, byonna omulabirizi waabyo ye Allah. Tumusaba Allah sookusaasira n'emirembe biddeerewo ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu nga kyengera kinene nnyo Allah kye yatuwa. Ekirago obunene bwakyo kye kigenda okukola omuwendo ku lunaku olwakhira okuyingira kwejjana. N'olw'ensonga eyo buli yenna ali mu busiraamu, buli yenna alina ekitangaala kino abeere ng'akinyweza n'okufaayo ennyo okunyolwa n'okusabira ennyo abo Allah batannaba kukiwa okubeera nga bakifuna. Si nkola ya busiraamu muntu kulaba muntu ali ku bubuze n'asanyukira obubuze bwe, wabula amusabira Allah ayahdiyahu ila siratin mustaqim, okubeera ng'omusabira Allah amulungamye eri ekkubo eggolokofu. Mukimanyi bulungi nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda e Taifa abeere ng'akola dawa ala ashirafiha eri abantu b'omu kitundu ekyo abagagga ab'ebitiibwa, yabonyaabonyezebwa n'akubwa n'avaamu n'omusaayi. Naye Allah yamuwa n'amugamba asabe kyonna ky'ayagala kituuke ku bantu b'ekitundu ekyo. Allah azingeko akaala ako. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam edduwa gye yasaba, yasaba Allah subhanahu wa ta'ala Allah abantu abo abeere ng'abalungamya, era Allah aleme bazikiriza. Osanga ku mugongo gwabwe kulivaako abo abalyawula Allah ne bamusinza. Kyobalaba Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'athahu Allahu rahmatan muhda, Allah yamutuma ng'alina ekisa ate era nga mulungamya. N'olw'ensonga eyo tumukoppe mu mpisa ze ez'okusaba, tumukoppe mu mbeera gye yawangaalamu n'abantu abatali basiraamu. Yabasabiranga Allah abalungamye, so teyasabanga busabi Allah kubazikiriza, kubanga kya buntu omuntu okulaba ng'alaba omuntu omubuze okumusabirako eri Allah, Allah abeere ng'amulungamya ate era naffe abali ku ddiini eno ey'obusiraamu okusabanga nnyo Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atunywereza ku bulungamu. Ekyo olwaleero ky'olina enkya kisobola okukuvaako. Kyovaolaba edduwa ssatu nkulu omusiraamu okuzisaba ennyo. Edduwa esookera ddala rabbana afrigu alaina sabran wathabbitu akdamana,
Ayi Allah tukusabo tubondo guleko bugumi inkiriza. Erotu nyweleze kudini usiramu. Kubanga Allah abata kuwade bugumi inkiriza tosobula. Edini yetaga bugumi inkiriza. Ebira girubia Allah kubite kamunkola bieta agisa asaburu wa thabati. Obugumi inkiriza nukube irango nywela. Banji bimula baba uguka. Edona ingira mchache, edona ingira mzikiti. Echimubuze kila tusaburu obugumi inkiriza tawali. Uthbutu ala hatha almane hajisadim. Nywele la kukubuli ni gurukuf. Manhaj salaf salih, manhaj ahli al-athar, manhaj ahli sunna wal-jamaa. Kubo nywerira katisabanga nyo Allah ayafriga alayka sabran. Allah kubiranga kubo ndugula kubo guminkiriza. Wabufune. Dwe yukubiri Rabbana la tuzigh kulubana ba'da idh hadaitana. Ay Allah totubuza. Nituuguka oluvannyuma lw'okubeera nga tufunye obulungamu. Bameka abawuguka nga Allah abawadde obulungamu. Oluusi ekiseera kijja nga kirimu kibuyaga, kirimu zilzala, abantu ne bawuguka. Naye Rabbana la tuzigh kulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Ayi Allah totuwugula oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okubeera nga tulungamizibwa. Tuwamala Ramadhani abambadda yodda ni Ramadhani baji rabidadda tiyaliye badda wukuzi. La yusallun tibasali la kuddala tibibikiri la kuddala aashu fi zina bali yiba wangali la mubutambuze. Katurabbana la tuzi kulubana baada idh hadaitana. Edwe yuksaru jengendo kunyo nyola oburunji obujirimu. Abantu olwaleero gye bayisaako nnyo amaaso. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hadha dua edduwe baganda banga abasiraamu ekisookera ddala dua un mubaraka. Dua ya mikisa. Ishtamalat khayri dunya wal akhirah. Yakunga nyebirunji bi dunia nebi akhira. Faman jama ad dunia wal akhira. Umuntu yenna kunga nye dunia muksaba Allah. Na kunga nye akhira. Fahaulahihum ashab alhimamul aalia. Abu ibali ngediri wala. Bakunga nye zamu kusaba kwa abu dunia na akhira. Fahaulai humu ashab alhimamul aalia. Biru bari ingirira wala batunula wala nimbeira abantu abasaba ebirungi byokke bya dunia. Fahaulai ashab alhimamul dhaifa bigendirwa byabwe binafu bikoma ku dunia. Kibula ba Allah yagama mu Qur'ani yekitiibwa. Wa minan nas mubantu aba musibonna minan nas muri mu kategori ya bantu naye nga banji. Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana basaba Allah nga bamusababa we birungi bya dunya wama lahu fil akhirati min khalaq niyatenga ku akhirati bali nayo mugabo. Haulai hima muhumu dhaifa ebigendererwa wabi abe batunulira kumpi. Aba Allah yabogera ko mu Qur'ani wa minan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahum fil akhirati min khalaq basaba Allah bawe birungi bya dunya eno neyatenga ku akhirati batunuddeyo. Allah na yogera bali abalengerere wala ashabul himamul aliya. Allah bi yasukrumia wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
basaba Allah abawe ebirungi by'eddunia ne ku akhira era Allah abakingirize omuliro abe tugenda okutunuulira olwaleero n'obukulu bw'edduwa eyo ekisookera ddala edduwa eno erina lwaki dduwa ya kitiibwa ekisookera ddala du'aun mubarak dduwa ya mikisa ekiraga nti ya mikisa Allah subhanahu wa ta'ala yajogera mu Qur'ani yekitiibwa buli dduwa yonna gy'olabanga mu Qur'ani n'olaba edduwa nga nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagiyigiriza yagisabanga eyo togitanga abasiraamu ebbanga libamalanga bamanyidde ekintu balema okukitegeera obukulu bwakyo abasiraamu ennamba esinga obungi edduwa eno bagimanyi naye olw'okuba baagitegeera ne bagimanya tebaamanya bukulu bwayo era oliwo omugamba nti nsabiraako eri Allah n'omugaa tuwanike emikono n'ogaa nti Allahumma rabbana atina fi dduniya hasana wa fi l akhirati hasana wakina adhaba annaar alabanga atasabye Allah lwaki kubanga baagimanyiira naye edduwa ya mukisa eri mu Qur'ani yekitiibwa Anas bun Malik omu ku basahaba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wahuwa khadimuhu omuweereza we saalahu Katada Katada yamubuuza ayi dua kana ayi da'awa kana yad'u biha an-nabi sallallahu alayhi wa sallam akthar Katada abuza Anas bun Malik radiyallahu anhu nti dua ki nabbi sallallahu alayhi wa sallam gye yasabanga ennyo naamugamba nti kana yad'u Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar Anas watu yaddam ekiraga obukulu bw'edduwa nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam kana yukthir nabbi yayitirizanga nnyo okusaba edduwa eyo era Anas radiyallahu anhu yasabanga nayo Allah Anas radiyallahu anhu webamugambanga tusabireko eri Allah kana yad'u bihadhihi da'wa yasabanga edduwa eyo naye etegeeza ki awali ekinyusi ky'omusomo birungi ki ebyo Allah bye yali ategeeza ku dduniya kuno ne ku akhira abantu bamanyi ebirungi by'edduniya kiri kimu kyokka ssente abantu bakoma ku bulungi bw'edduniya ssente naye edduwa eno yakuŋŋaanya khayrei dduniya wal akhira buli kalungi konna ak'edduniya akalungi kyobulaba ekigambo hasana jaat nakira kyajjanga kya nakira tekitaawula ti obulungi Allah bwe yali ategeeza ssente lala kullu khayr buli kirungi min umuri dduniya mu bintu byonna eby'ensi nga kirungi kyakuŋŋaanira mu dduwa eno gy'olaba enfunda naye erimu obubaka bunene ekisookera ddala Allah subhanahu wa ta'ala okutunyumiza abantu bano ab'emiteeko ebiri omuli abasaba edduniya yokka nembeeramu n'abasaba edduniya ne ku akhira ala arabu fi ljahiliya abawalabu mu biseera ebyobutamanya basabanga dduniya yokka bwe baalinga mu hijja basabanga Allah dduniya yokka nga tebamusaba akhira era baberanga kukabanga bali mu hijja basabanga Allah nga baga nti Allahumma atina ghanaman wa bakran wa iblan ayi Allah tuwente tuwe mbuzi tuwe ngamia abone watu kanuga nti ayi Allah taata wange yalina sente
ngaline mbuzi ngaline ngamia mpange bibie chava Allah saai ayeno nyaga nchuwa minanansi mubantu abamu mai yakulu rabbana atina fi dunya hasana mulimu abasabanga bakomye kwebyo wamalahu fil akhirati min khalaq neinga kwa akhira tebalina yo nasib tebalina yo mugabo kati omuntu atunulire wala kubanga al akhira aslun akhira yensibuko jolinoteka konnyo ebirozo birungi byeddunia bikoma naye birungi byaki ebyakhira tebikola ki tebikoma akali njagala tutunulire ebirungi ebyo hasana ki wano Allah je yali ategeeza abamanyinga we banyonyola ekisookera ddala tashmal jami'u hasanati dunia buli kirungi kyenna ekyeddunia Allah yakiteeka mu ddu weno wa masalihi alhayat muduomu Allah na tuteramu emiga seji obulamu jone jitukirizo obulamu wafe bulicho nacho osaba mwemuli afia obulamu obulungi obulamu obulungi bagana banga abasilamu tebutegeza senti abantu bangi balina obulamu nga bulamu nga bulimu senti naye nga tebali settled alaafia bwebulamu obulungi obutaliimu kuwanka wanka obutaliimu ndwadde nga ne wobeera ne ssente oli comfortable naye olwaleero olaba abagagga abalina ssente basula mu bikomera bayumba bagazimbye bikomera balinga abasibye ekkomera ery'ekigo nyumba ebuutikidde mu bweti bataddeko ate seŋŋenge balina embwa balina baasikaali balina ne mundu bulamu ki obwo alina se naye takoze ki tatebenkedde naye hasana alaafiya obulamu obulungi waddaalu rahba omuntu okubeera mu nnyumba oba mu nsi ng'alinamu emirembe olwaleero abantu bakyalina emirembe mu nsi mwe bali omuntu asobola okujja n'emmundu nga wano n'akubamu gwayagala n'atambula ng'omuntu asobola okukwata emmundu n'akuba ente amasasi amayitirivu n'agenda egyo mirembe ki egyo egyo muyite emirembe kibula abantu bakyalinamu rahma naye emirembe wano ebirungi Allah byayogera ye muntu okubeera mu nsi ng'alinamu emirembe alina emirembe nebino olwalo byemulaba n'emmundu ezikalakala mu bantu oli kukuba nti kyovola nabbi yayogera ekigambo kikulu yaga nti man la yarham la yurham muntu yenna atasaasira ne Allah tagenda musaasira omuntu wakwatidde emmundu n'akuba ente ezitalina kye zimukoze ezitamanyi nampala n'azaabwe omuntu n'akwata emmundu ejjudde amasasi oba ameka oba 18 nakuba omusajja omukadde ng'ono gwe bakakuba amasasi kuba omusajja omukadde ng'oyo goyinza n'ogaa nti jangu n'amubundugulirako magazini y'amasasi 18 aina rahma olwaleero ekisa kiri luddawa naye bamala oluusi okukola ebyo nti ono yakubye ng'ono yakubye omuyindi nti ate abadde butabika abeere butabika amanyi okwambala yunifoomu amanyi okukwata emmundu n'amanya ne gwayagalamu n'atuuka n'okudda ategeere mulamu akyali mu ki n'amwongera oyo gwe bayita omulalu bassebo n'omulalu avunaanwa bw'abanga ddala mulalu abantu be bavunaanwa mu mateeka g'obusiraamu nabbi teyaleka obulesi omulalu ayonoona atambule buki butambuzi naye omulalu n'amanya n'emmundu gyeteekeddwa okubeera abadde butabika naye ng'oli obulamu bwe bugenzi kati ebirungi ku nsi kuno
اتشوكسات الزوجة الصالحة ربنا آتنا في الدنيا حسنة العافية والدار الرحبة والزوجة الصالحة ابرونج بي الدنيا زوجة صالحة ومشال مرونغوف الوالير الزوجة الصالحة بوممغا مغوان باتونا بملنا حتى نبا إمام نبا الشيخ تبابلنا زوجة صالحة هفانتوالي كاتباتو نولي لكالا باتو نولي لسنت باتشالا زبالنا مفنو مشالا انغا كولا نانيام باكونا امبي ولا لنا بيغا فاظفر بذات الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة زوجة صالحة مشالو مرونغو فو غوتنو لكونغا كتبه انكزا asala yeka yebikirira amanyiba akume nsazaba asituka ekiro akume ebyama ebiri mu nyumba atula mu nyumba nalera abaana ngabalera ku musingi ogw'eddiini zaujatun saliha tulifena niyo lwaleero yani amulina ababe bayimamu baba walimu aye mugomanyi zaujatun saliha aye mukyala mulongofu ate kakakakaya akakaya siye mizani ya zaujatun saliha aa zaujatun saliha teyeraguza tafu wa mindi tayenda tatambuza rugambo kuchalo nini chalo chemanyi ngomuchala chasinzo kuchitabula tagwa buibui buli omwa mu complaining ako هل هذه الصالحة؟ كتيو مشارو مرونغوف ني ربنا آتنا في الدنيا حسنة ميملي الزوجة الصالحة مشارو مشي مرونغوف لواليرا نيامرين أبشارو لواليرا بتولينا إرابا ننزنترو بغامبا تتو چالينا بچارا بچارا بتولينا بغفومنت بچارا باچي بغفومنت يبفوغا يباوي ديمبي gezo munenye ko mukwateko gezo mugobe ya kugoba tuvile tulekewa no nabana gwetambulo ogende oyabawo kutwala ku mufida ne bakusiba ne bakugula ko no musangwa trespassing okusalimbikira maka oyachali uwo abo ba government abachala ba bantu bakoma mu kinana buli yawasa afuta chinana government yeri makago kubanga yabawe dembe siba chiri bogeza no munenya no bako kwa yena kuzinera ndebu nyabe mukubane basirika no mukubane batakusiba abo bachi bantu ba government ni zauja tunsaliha omuchalo omurongo ofya amanyaba amwekumira namanya nti kino siramu tebukikiriza kikolera nilo alera abantu bali makabali kuntalo bwe bazala bwe bayomba bayomba bazala bintogezo kuzala muli bantu bakulu bazala bakola ki bayomba kati zauja tunsaliha abera mikolo jinoje nyinyi ejobu fumbo ngamanya ali muibada neiba abina kuzino Allahu akbar nkokola teke ajira mujini ajira mudira tegerex azjama zeko ali mulegging ali mbuliri wega yira wanga sabu mulimu mukesisi e aringa tojja kufuna nebucha nomala ko wiki omwezi chivu wabibaletedde nobwenzi echo kuna hasana al markabatu al hasana eche bagalwanga chichi nga kirungi ebyo ebirungi bya dunia abamanyi bebanyonyola mu ayo mu duwe yechitibwa
marukabatun hasana echeva galuanga chirunji mudu na echeva gala na jana ayimira ku masjid na sala ebyo na birunji byachi wadhikirun jamil omuntu okubeeranga ayogerebwako ebirungi okulekawo ebirimu ogerako nga birungi omuntu kyobola abasiraamu ab'ennaku zino mwegendereze nebyemwogera kubanga lwolifa bwe paba ana aba social media nga bajjayo buli kyewali oyogedde naye dhikirun jamil omuntu okubanga ogenze n'osigala nga oyogerebwako biki birungi ebyo na hasana wa khuluqun nabil ربنا آتنا في الدنيا حسنة خلق النبيل امبيس النونج امبيس تشي النونج اذا زينغرا من حسنة الدنيا ميرونج بي الدنيا نو والعلم النافع اتشوم سام والعلم النافع يرم اغسا اوكمانيو اوكوغسا kibategeeza okumanya okukugasa si kumala kufuuka sheikh wabula byosomye ebyo bikugasa obikolerako byowulira byebasomesa bakusomesa shirika ate muyomba buyombi bagamba muve masabo ate muyomba buyombi ala ilmu nafiu kulani n'ogisoma neyekuyamba ogikolerako so si muntu kuddaawe buzi العلم النافع من الحسنة العمل الصالح يشومنانا العمل الصالح ومنفق كل مريم ومتوف وبانجا يشو الله يشكوه لكم في الدنيا وآخرة تلك كلا بلولا بانجا الله قد سمريم ومرونجي ومتوف من يا الله قد برونجي بياتي بيد الدنيا نو برونجي بيد الدنيا سيسنت العمل الصالح allo kukoze semirimu emirungi nooliranga bazinye nosaala obadde mu motokayo nolaba masijidi nokyama nova ku boda boda no parking noyimirizaawo eswala so si nti eduniya empuuba ate akhira ejja kuuba nnyo ekirala ekyomwenda siatul arzaq allo kukugaziiriza riziki okugaziiriza ki rizki Allah nakuwa rizki ekutebenkeza ku din kikulu ekyo nnyo mu bimu ebiyambako omuntu okutebenkera naddala abantu b'omulembe guno seatu rizki omuntu okubeera nga rizki ngazi naterere abantu bangi babuguse nnyo lwabyanfuna bagenze mu makyaki bagenze ki balokose lwagala byanfuna naye seatu rizki tulifena wasiha ekyekumi sihatul afiya muntu okuba n'obulamu obulungi okuba n'obulamu obuki obulungi obutaliimu ndwadde obutaliimu bigezo obutaliimu kubonaabona obutaliimu ddogo butaliimu majini bantu balina obulamu nga bujjudde shayatin ni rabbana atina fi dunia hasana tulifina asiha muntu okubeera n'obulamu ddala yewulira obulamu abulina olwaleero abantu obulamu si bulungi ekirala ekyekkumi attaufiiki wattaisir allah okukuteebesa ebituufu wattaisiru n'okwanguyiriza edduniya n'etakkaluubirira duniya ekaluba nnyo naye attaufiik allah akuteebesa wattaisir n'okwanguyiriza nti nabeera nga allah amaze omuwaffaka amuteebeseza ate namwanguyiriza ebyo byonna biyingira mu rabbana atina fi dduniya hasana allah okuwa ebirungi byedduniya allah kwanguyiriza bulamu nakuteebesa nakwanguyiriza tulifena kubanga bantu bangi ebirungi byedduniya balabako kimu allah tamaze kuba waffaka
taba tebeseza tabanguiriza bulamu bukaruba bukaruba tunaberanga alina family mwava nenga abona abona alinga kunsali kobogo alinga likobomu walwaladul baru ne alukuo mwana omugomvu okuo mwana omulongofu cha 10 na chimu min hasanati dunya alwaladul baru omwana omugomvu libazaddebe ekyolwaleero na abantu tebakitwalanga ekikulu naye mu bimu ebikyalenji nga kati abazadde ffenna bulongoofu bw'abaana na bugonvu bwabo baana batulalukako abaana batwonooneseeko bazaalidde ku nzija mu basajja aba haramu abaana banywa enjaga betulina abaana si balongoofu tebasaala bali ku dduniya kyovaolaba ali yasibirira entanda nene yagamba nti wala takunu min abnai dduniya tembeera mu baana ba nsi wakunu min abnai lakhira mubeere mu baana ba akhira olwaleero abaana betulina ba dduniya sanga ayambadde asibye omudaali akoze amatu asibye enviiri alinga mukazi asibye paafu alwaladu lbaru omwana omugonvu eri bazadde be yeyo omwana ali ku mateeka ga allah wallahi teriyo kisanyusa muzadde mu bulamu buno obwensi nga kulaba mwana we yadkhulu lmasjid yaftahu lmushafu ng'alaba omwana we ayingira omuzikiti ne wabeera waka abikkula kulaani n'asoma tunuulira amaaso g'omuzadde oyo wegabeera naye abaana bali ku limooti bali ku tiktok baana abato newonya ne bino byendaba ku tiktok abaana baani abaani abazaala abo bebayigiriza okuloga abaana baani abaani abazaala bava mu kika kyabo abaana abataabo bemutendeka obulogo newaaba mulogo tebalina kika abaana abo mubase abo bemulaba abo mubase sisuubira nti nemirimu gyokola waliyagaliza abaana bo babeere abalogo obayigiriza okufuwa emiidi naye alwaladu lbaru omwana omulongoofu omugonvu abaana bangi basse bakitaabwe ne bannyaabwe ebabaleetera olusi ne puresya mwekennyini abali wano mubanja bazadde bammwe ebibanja ebyapa bofiira wano muzeeyi ebyapa njagala ntunule mu kiraamo alabe musajja watu n'omupeeka puresya ne zirinnya ne bamudduse emulago maiti kiki tabani babadde bamusaba bya bugagga mwana aleetedde nnyina puresya azadde mwatali musiraamu abadde ajjamu olubuto n'afa baganda bange alwaladu lbaru omwana omugonvu oyoawuliriza bazadde be akolera ku biragiro bya allah ngaolaba naawe obulongoofu buli mbaana tegerekisi ebyo byonna min khairei dduniya alhayaatu atayiba ekyokumi n'ebibiri alhayaatu atayiba obulamu obutebenkedde obutaliimu mitawaana walaishatu lhania amaisha amalungi olya bulungi osula bulungi otambula bulungi ebaita almaisha naye wano tulya bulungi tunoolya muwogo matama gegakowoye mba kugaaya naye nga tokuse yokoye kugaaya mwana omuto wa myaka esatu n'omuteeka ku mayuni agakakopa olw'embeera embi basiraamu tulya bubi waliwo okyala mu maka n'olabanga olidde n'ovaamu akatuuyo ng'ate abantu abo byolidde gwe bikutuyana bo bwe bulamu bwabo bwe batoyo balya
Monday to Sunday. Nefe ni nyama nojira ba muwansi. Nyama wansi. Olaba endia jemuri ya kuyidi. Jeturi ya kuyidi. Omuntu je yali badalia. All the time. Niraba wetuli ya kuyidi nina kwezi sigadi. Katibu chatuwa muyidi. Endia yote tudanga mujiraba. Kati. Echo chibayita. Alaisha. Wa almaisha. Alhania. Empangare nunji. Ensule nunji. Kubanga basiramu. Njagala mutegere bintu gambo bimba gamba. Tuli ya bubi. Tunayimirira ku mayuni. Tunayepakira ekikomando. N'omunanasi. Niyebaka. Ninja. Mungu atugazirize tulye bulungi. Waluwe bintu byotunuliranga bulamu bwaffe mbutuufu Allah. Atukoledde omulimu munene okutukuuma. Ninga singa twafadda. Endya mbi, ensula mbi. Kyobalaba omuntu ne bwali obulungi nakkuta. N'ensiri tezimuluma. Yes. Nati oyo aba kuse. Taziwulira kuse. Naye atakuse. Yawulira ensiri. Yiye wuma, yiye numye. Naye takula. Goloza abedda tewali nsiri. Basulanga mbutimba. Kubanga baalyanga ne bakkuta. Twalyanga ne tukkuta emmere olidde ne osigala nawo. Nino waliro omuzadde otunulira emmere gye tutula n'abaana baffe ku lujjululo. Gwe nnyini tokuse. Abaana tebakuse naye omala gaga nti mulye mwebake. Abulwaki tebawulira ensiri. Naye buliwo okkuta. N'ensiri tozikola ki? Toziwulira. Naye ekituwuliza ensiri butakkuta. Onokkuta otya? Ng'emmere ya buseere Mungu atutaase dduniya eno mwe tuli. Naddala Uganda nsi nkalubo. Yakwefaako nnyo kuba teri akufaako. Gw'omanyi obulamu bwe bukola ki? Ebutambula. Naye ekirala eky'ekkumi n'ebisatu arrahatu nafsiya. Omuntu okubeera n'emirembe nga talina stress. Wallahi mubisinza okutupeerusa stress gwe tulina mu dduniya. Kati edduwa eno nkulu. Rabbana atina fi dduniya hasana. Allah mpe ebirungi by'edduniya nga temuli stress. Stress atumalawo. Abamu yasinze n'okutukuza. N'otunula ne weeraliikirira. Weeraliikirira abaana, weeraliikirira omukyala. Weeraliikirira mwoli, weeraliikirira gy'otambulira. Weeraliikirira ku mulimu, buli kyonna kyakweraliikirira. Weeraliikirira abasiraamu b'osaala nabo. Kati arrahatu nafsiya. Kye bayita arrahatu nafsiya, emuntu okubeera n'obulamu obutaliimu stress. Obutaliimu kweraliikirira. Wasaadatu labadiya. Ekyekkumi n'ebina. Asaadatu labadiya. Emirembe gye bayita forever. Nga ne bw'oliba ova mu nsi muno omanyi olina emiki? Emirembe. Abaana obalese bali safe. Naye tufa, tusooka kufa nga tweraliikirira be tulese, tubalese wabi. N'osooka ofa. Ky'ova olaba. Ndowooza era ne bw'oba ofudde mukyala wo ng'omulese mu mbeera embi enkaaba gy'akaabamu abatatunuulidde gw'agenze ekyakitunulako kitono naye embeera mw'okoze ki? Mwomuli ky'ova olaba akubba omulanga n'azirika n'okuzirika ne batuuka n'okuziika nga tamanyi biri ku dduniya. Ye yazirise dda. Mulekedde abaana munaana. Mulimu n'abalongo mu muzigo ogwo. Lwaki tazirika? Lwaki takaaba n'asansabaga? Era kizibu nnyo okusanga namwandu w'omwavu awa obubaka. Abatera kuba baabagagga.
mwami wanga abadde mwami mulungi ngo mwava ayogerebe ngaina nobuddo bogera kufa kwa muise mudda hatunulira womure satandikire wa as-sa'adatul abadiyya wa akmalu dhalika wa ajmalahu baganda bange bisinge ebyo byonna byenjogedde wa adamuhu wa akbaruhu ebisinge obunene n'obukulu ni'matu tawhid wal aqida kyo 15 allo kuwa ebirungi kuno ku dunia ni'matu tawhid wal aqida kyekyengere ekyokwawula Allah n'okubeera n'enzikiriza ensenge gyentuufu byebyo ebirungi by'eddunia ekyo ekyesembyeyo ekye 15 akbaruha wa adamuha ni'matu tawhid wal aqida kyekyengera ky'okubeera ne tawhid okwawula Allah ne aqida n'enzikiriza fahiya bawabatul hasanat gwe mulyango gw'ebirungi byonna ebyo byenjogedde kuuma nnyo tawhid okuuma ennyo aqida Allah agenda kukugulirawo ebyo byonna byetwogedde ebikulembedde wa adamu wa afdalu lhasanati era byo ebisinga obulungi ebyo ebirungi byaki byedduniya twagala tutunuulire ebirungi byaki byakhira ekisookera ddala mu birungi ebyakhira nga wetugamba nti rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana kisookera ddala almautu bihusni lkhatima omuntu okufa n'enkomerero ennungi olwatandisa akhira afudde buki omuntu ageraga gundi afudde bulungi afiiridde ku buliri fe obulungi si kufiira mu buliri kufa na shahada nga Allah akusiime n'ofundikira buki bulungi kati saba nnyo rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana akhira kwe kufa obulungi noba nga akhira ogikoze ki ogifunye ekyokubiri mu birungi byakhira kaburi kuwona ebibonerezo byayo kubanga kaburi awal manazil min manazil al akhira ye position yesookera ddala mu bifo byaki byakhira kaburi eyo Allah bwagikuwonya nawona entiisa yaayo nowona ebibonerezo byayo nobeera omu n'emirimu gyo emirungi nga muunisa yegikubeesabeesa olwofunye akhira rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana kuwona ntiisa ya kabuli n'ebibonerezo byomu kabuli neebeera nga kabuli yo rawdatu min riyadi ljanna nga kifo mu bifo byaki byejjana yeyo akhira ogitandise tuli fena basiraamu rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana alubura ala sirat omuntu okuyita ku sirata ng'olumamyo naayitako miki nga allah bwaga nti wa in minkum illa waliduha kana ala rabbika hatiman makdiya ni allah yagamba thumma nunaji lladhina ttakaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya kati omuntu okuyita ku sirata olaba wafuna ebirungi byakhira allah amuyisiza ku sirata mirembe naye mulimu sirata begenda abagenda okugiyitako nga bavula abamu nga bewalula bewalulako nambuto kyokka ate malubo waliyadhu billah allah twanguyiriza olugendo olwo kuyita mu muliro mulimu abagenda okugiyitako ng'olumyamyo lweriiso olutemya nga bayiseewo dda mulimu abagenda okwavula abamu nga basooba olw'emirimu togezanga n'okeereyo emirimu gya allah gikolere mu taimu ebyo byonna birungi biri kwakhira allah okkuyisa ku siraata mirembe thumma nunaji lladhina ttakaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya notalemera mu jahannama noyitawo ku siraata ekyokusatu mu birungi byakhira allah kuwa kitabo kyo biyaminik ng'akikuweesa n'omukono gwo ogwa ddyo
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا مبرون جبي آخرة الله كوكوا سفيرو بيمينك ناكو يسوم اجتبوش فيرو نمكنو قدش نقا الله باقي فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا مبابقين وكوبالي ورباروا الوانغو وينقلب إلى أهله مسرورا بديري أبانتو بابوينغا بسنف كوبانغا بفني ريزالت سنونج حسنا يبي آخرة الله كوي ساكتابو نديو تلفنا اتشوكنا مبيرونج يبي آخرة تبييض الوجوه الله كويرو سيكينيو مصاب الدعاء اللهم بيض وجهي يوم تسود الوجوه اي الله انكسب يرسي تشيني تشانغ رنكو روغندو كودو غازي بييني بيابدو نيمو بيرونجي بياخيرا الله كويرسا تشينيچو فاما الذين بيضت وجوههم الله غامباتيا ففي رحمه الله وغينا كويرا مكساسرا كو الله واما الذين سودت وجوههم ababa gendo kudugalizibwa ebyenyi saba Allah obere mwabo abagendo kuberanga ebyenyi byabwe byeru birimu ekitangaala n'ebyenyi bigenda kudugala na mazambi ngazi stamp za mazambi byadugala e Allah kwerusa kyenyi tulife n'abasiraamu ekyokutaano okubalibwa olubala olwangu bwe bayita olubala olwangu tajawuzi Allah kwe kubeera nga atunula mu fayiro yo alaba mu ensobi naye Allah fayatajawazi naga nti makumbi olina kyendaba naye otegeere nti oyingidde ejjana biafuwihi wa rahmatihi kusaasira kwe na kusonyiwako naye nga amaze okulaga kano wakakola bwoti ne bwoti naye Allah olwafu fayatajawaz nagant ingire jana kibaita hisaban yasira ruwaru rwangu rurimo kutunulamu ngasiraje bosobola okujja inga guze chairman atulirawo kwetute tweta gakusimba line jangu kakati ne Allah agenda tubalo rubalo rwangu ngatunula mirimu jaffe niyo lwebirungi byetuliba nabyo ebitagenda kulemesa kuyingira jana mbwangu agenda tunula mbirungi atunone munsubizo agenti atadhukuru kadha kino kijukira akulage kati Allah marage nti yingire jana otegere nti jana ojiyingidde lwakusonyibwa kwe na kusasira so sirwa michi so sirwa mirimujo hadha hisabun yasir lirubaru rwangu kubanga mlimu abagenda okuyingira jana bigaire hisab nga Allah tababazi sisubira anti fabaru wanukwalidi na tugwa mmuteko ogwo Mungu atusasire busasize si changu okuyita niwe bali bababala basalira ko kwalidina alidina mube tubala ne tujja niwaga mu mugende Allahu akbar nga mulaga wa mangu wako Mungu atusasire. So vizi tulina atusala tumaga amaga. Oyingire jananga tebakuba zegu amaga amaga. Osala olina kondo mune mumpali. Gwe oyingire janabi gaire hisabi. Osala olina irizi. Ova kubbo ze kusala tuyagala kubanga to. Gwe oyingire janabi gaire hisabi. Kari kyembaga enti fe. Tusabe busabi Allah atuanguirize olubala atunule mu fayiro ya fe atunulire Allah ebirungi bye twakola ne bibi bya fe wabula faya tajawa za tukole ki genti genti wafuba ko wagezaako tegerex biyo gama nti bigaire hisabi je wesunga gwe wo kwalidina sogera kwalidina ngali dina tegeza abantu bonna wanyizoga abali dina
message yene egende eri buli mutonde tegerekisa kuba tulina ebintu bingi byewuunyisa n'ewuunya omusiraamu asaala neyiriza neewuunya z'okusaala nga ataze kubbanga ttu neewuunyiza z'okusaala ate nga talina wuzu katyoze kukola ki eswala yiyo naye ate tolinaki wuzu kale ekisembayo wa adamuha ekisinga obunene dukhulul janna allah kuyingiza ki jana ngere ekyengera ky'omujja n'ekinene kulaba allah tusaba allah ayaruzukuna annadarata ila wajihihi allah tugabirire ffe n'okumulabako kubanga alibayingidde jana agenda kulaba allah wujuhu yawmaidhin nadira ila rabbiha nadira bagenda kumulaba allah amanyi bagamba aba aqida aba tawhid nti alirabibwa allah mubaliro kubakkiriza bokka bagenda mumulaba wa amma alkuffaru abatali bakkiriza mahjubun abo allah agenda babika okubeera nga tebamulaba nga tebamulaba naye wujuhu yawmaidhin nadira ila rabbiha nadira bagenda kumubeera nga allah bamulaba mubaliro ne mujjana mujjana bagenda mumulaba bwe bati tuli fenna akati ekyengera ekisinga obunene ku akhira allah kuyingiza jjana omulabeko allah saba allah teeke mubantu bomujjana baganda bange edduwa eyo mugisabe edduwa nkulu ya mikisa rabbana atina fi dduniya hasana wafi lakhirati hasana wakina adhaba nnar ekisembayo mu birungi bya akhira allah kukingiriza muliro teriyo nnaku eri ku nsi kuno yenkana nnaku ya muliro teriyo nnaku teriyo kubonaabona kusinga kubonaabona ku bantu bagenda kuyingira mu muliro waliyadhu billah allah tukingiriza omuliro baganda bange tukole emirimu tusabe nnyo allah tuyingize jjana tukingiriza omuliro kale ali kukunya allah akukunye kino kino naye nga allah tatuyingiza muliro teriyo kibi nga kuyingira muliro kwakhira kubanga buli kubonaabona kwonna allah yakuteekera mu bantu b'omuliro n'ebimu ebigenda okuyingiza abantu omuliro ashiriku billah kugattika kwa allah alkufuru billah okukafuwalira allah al ihdathu fi ddiini okuzuula mu ddiini ya allah akilu riba okulya riba waghairuha n'ebirala bulyazaamaanya wal udwan obulyazaamaanya bwe mukola n'okulumbagana abantu obulyazaamaanya n'okulumbagana abantu okuyingirira abantu n'ebyabwe nemubakolako obulyazaamaanya kyakubabeeza mu geyeena adhulumu wal udwani obulyazaamaanya n'okulumbagana mubyewale nnyo otuuke mu maaso ga allah nga tolina gwolyazaamaanyiza kyovulaba abantu bamiteeka esatu amaziga gaabwe gakabenje nnyo eri omuntu yenna abakolako obulumbaganyi mugegendereze niye olwaleero kwe kubonaabona abantu kubabonaaboneramu dumu ul yatim amaziga g'omwana mulekwa weewali nnyo okulaba nga okaabya mulekwa amaziga tekakutandanga n'okaabya mulekwa amaziga eitha kulya maali ya kitaawe kumubonyaabonya kumulangira kumufuma magufa ezziga eryokubiri lyezziga lyabakadde ababiri taata ne maama abakuzaala bameka olwaleero nga bakaabya bannyaabwe amaziga bameka abamu nga bafuuse n'ensonga ebasisa linga gwa senyina puresha amutwala mu ddwaliro puresha because of you mukaabya n'osaba muzeeyi w'ebyapa ettaka n'omulangira olyawo wasabuwasa buli kiseera owowa buwooyi fe kyotukolerera ove mu duniya nga olina kyotulekedde oli mukuwoowa
Sajja nafa pressure lwa abaana. Akugamba kino towulira. Maziga g'abakadde. Kubayisaamu amaaso obutabawulira. Bangi bali emitala wa malayanja baleka abazadde baabwe bakaaba. Bagamba mbu bakola. Naye ng'abazadde bakola ki? Bakaaba. Ezziga ery'okusatu ly'ezziga ly'omuntu ali azaamaanyizibwa obwereere. Muleke kulyazaamaanya abantu nakubalumbagana. Buli lw'oli azaamaanya omuntu n'agamba nti kale Mukama Katonda ono. Buli kya Katonda ateebaka atali anguzi ali kunsasulira. Eidha akaabye ku mutima oba mu kukaaba ku maaso amaziga. Bamekaaba. Nimusengula abantu ku ttaka abali mazeeko ebbanga ne muleeta gureeda. Abantu ne basuulibwa ebweru balinga embuzi. Abo ne bakaaba ensi ne mubeera n'emirembe. Tekisoboka. Mubbye ssente z'abantu. Muli azaamaanyizza abantu. Babakaaba abamu musigudde bakyala b'abantu. Gw'oyina ayina ne mukyala wo omusajja akaaba. Osigula mukyala we. Okulyazaamaanya abantu. Kyovola nabbi yagamba nti wattaki da'wata al-madhlum. Mutye nnyo edduwa y'omuntu ali azaamaanyizibwa. Kaabe musiraamu oba si musiraamu. Kasita omuli azaamaanya. Naye bamekaaba. N'olw'ensonga eyo baganda bange ebyo bigenda okubeera nga biyingiza ennyo abantu omuliro. Fundikira mbagamba nti edduwa eyo tugisabe kubanga erimu ebirungi bingi. Ate twewalokola obuli azaamaanya. Tusigaze ekisa eri bannaffe be tuwangaala nabo mu dduniya muno. Tuleme bakolako buli azaamaanya. Olwaleero ekisa kiwedde nnyo mu bantu. Mulaba obutemu n'obulumbaganyi obukolebwa ku bantu. Naye Allah si muli azaamaanya. Tebikoma wano ku dduniya. Ffenna tulina okusinkana Omutonzi. Beera nnyo mwegendereza ove mu nsi muno nga tolina muntu gw'oli azaamaanyiza gw'okaabiza maki? Maziga. Kye njagala okusembyayo nkikuutira nnyo eky'okubeera n'empisa eri ffe abasoma n'abo abatusomesa. Ate bwe kituuka ku batusomesa empisa zirina kweyoleka nnyo. Naye olwaleero kizuulibbwa nnyo nti abantu oluusi abatusomesa eddiini ekigambo ky'empisa kifuuse kizibu gye tuli. Muze. Manyi kye bayita omuze. Kizibu kya kuva mu muntu. Gwe bayita omuki? Kifuuse gufuuse muze. Bantu ono aweereza ono ono aweereza oli. For what? Mwe abatalina mu nsonyi. Temulina bantu gye mwawasa. Akali nga gye wawasa bakulaba muvumangana ku social media. Ngozzaayo nga n'onazzaayo. Baganda bange ekigambo ky'empisa kikulu. Muleke kwataakinga bantu mubaveeko. Somesa eddiini, somesa mazima, bw'oba kuwabula nti kino kikyamu kireke ekikyamu. Towaalaala. Naye buli kiseera emizuuzungano wakati w'abawalimu n'abaki? Biremesa eddiini ogenda mu maaso abantu abamu batusekerera. Kagano bali kuki? Kale laba ono, kale laba oli. Tetusooka ne batuuka n'okuvumibwa abantu ba wansi abataalisaanye kubavuma. Nolaba ate atali musiraamu awabula abasiraamu. Kaga niye basekerwa ki temuba na mpisa? Ate atali musiraamu. Ate yabuulirira abasiraamu. Kaga lwaki temukakkana? Bane eteriyo gwe batasobola kuvuma ate teriyo atasobola kuvuma. Ne discipline neisa. Tukumu obukakkamu. Leero gwe woli enkya toliiwo. Naye eddiini ya Allah egenda kukola ki? Genda kusigala. Abantu bavuma, bantu bavuma n'abantu abatabaliiko. Naye gwe oli ne wakuvuma tozzaayo. Era w'olabire nnyo omuntu nti ono ategeera. Kasitaafu gw'obusungu mu kiseera ky'okunyiiga. Tokkirizanga obusungu okulya amagezi go. Tokkiriza busungu kulya amagezi go.
Inauli dao udiyo Seka chayune ya jinsi indikira Umbuvu kumu na Uganda angavuma ya tademba seka banakali Batani Nzini wali mvumia I don't care Vanga Ziran sana kuvumwa Ini yabo latuwali wavumi Nye yavumia imamu chayune Avuma bosa Avuma Sheikh Fauzani na havu mashekhe madikhali eseka mazinga na haka abubo na nagisi nzini wali mvumi I don't care kubasi sobola na kudiza ila sagala nkumanye ni Allah ya kumanyisa kwa akhira ujiwe nino kumanya bubo kakasa ti akhira jiri ni wana basaja bubo mashekhe Fauzani Sheikh Mbadi Khali, abatamanyina Luganda. Aba gendo kubanja kwa akhira. Ogenda bakurotia. Ogenda bakurotia. Eyodi yonjirina anosibi gambo yonjirina. Imamu chene ya jinsi. Naga uliri zebi. Waliobi ulideko. Kaba anti wabachi. Kacha hapa. Ni yaba vuna obusungu bwe. Sima yabo. Baganyo kulagobo. Okafu wa zaabantu tebama nyinti pari ya menti sabo bakawari jabu chai sagala ze kubama nye ni ipo inti ya angebade inti tuleme kuvuma tuleme kola chi kuvuma kuvuma mchiti mleke gufu ula mlimu disina kwenja kudiza tiovume kuvume hari ngambira abana bangeba uliranti nyumba na awe familia yange nge uli la muemba anti nyumba ni seka gundi onziri za nange nkudize jina wasa angaba uli la au nibibia mwebantu bata ula temukiri za busungu kulia magezi gamwe uheriba kakam ulini wakufuma hala jia kusasula nina awe noza mimba liye nuchovola ba tuchaline bizibu binene nyo obuzi uwe tulina kati abantu bonna abali mu generation yeno bala babe nkana niinja karubate geza abawali mwenate mwenkana olaba neba nabi Allah be yatuma tebe nkana bonanga ba nabi ba Allah tebe nkana wachito kilizanti waluwa ba kusinga wachito kilizanti gundi ya kusinga Musa nabi Musa yenkana ni nabi Muhammadi oba yenkana ni nabi Ibrahim ni abo batano yabawula Allah mwaba batano atena jia mwaba singa bwabanga Allah sukulumya bad nabi mwachite mukiriza nti waluwa nsinga onogundi kina ni gwe buli kimo yagala kuberanga gwe alfa ndi omega why mukiriza nti gundi kina chinsinga Ni generation eno buzibu bweyolekedde kwe kulaba nti atubuliddwamu abasajja abakulu abasobola okuyita abavubuka nti mujje bannayi lwaki mukola bwe muti bonna balaba bakola ki benkana ni wallahi temwinkana so zimba kubiriza tiirimu eno tujiwe ekitiibwa kubala udero we tuli enkyata tukola ki tuli tulabire ku bakadde baffe Allah batute ababaddaba abawali mu bedduniye oni waffe webali tebaliwo guka kasanchi nchabuli ne rwoli fabagenda kujja buli kyonna kyobadde oyogera bano bo si bantu bubajja kujjayo kino nayo yachogera nechiri yachogera nechiri yachogera Allah amusonyiwe alabaga musajjo yabadde muzibu musajjo yoroje chali ejindi naye nga gwokozi tocha asobola kudda kwe defending ati bannaye ODA yonajogeza busungu bannaye awo munsonyiwe naye nga gwoli eri Allah abikubuzako nga gwogenza tosobola kudda kwe defending nti kino kanchikole bwenti ne bwenti bannaye temwogera kino nga gwogenze tocha asobola kudda kuganti bannaye video temujisasanya bannaye yo message temujitekayo nga gwogenze da tocha asobola kudda ku defending abigambo byo so tusengeje bya tuogera temukiriza busungu kulya magezi gamwe integrex ebigambo byange ebyo so bakubiriza twalifunye byokulabirako
kubaseka bafaba tusomesa dala yirimu yichisaji yechukuru dala jibali baseka chiinjabu baseka Abdul Karim Mugendera baseka Kakembo Isa obawulira ko bintu ebyo iba na abavubuka abali eno kubanga bali bali mu category si yaffe abo abo bakama baffe abo bemenye bakadde baffe niba no bana abali eno nino la ilaha illallah bazibu nyo bahagala kuku simanyi kye bamanyi gye bagajja kuba bali bali mu category yabo batusomesa abo singa abantu babeyambisa naye atoluvawo ne mbajeregerera ninga abasajja abo bwotula okuwuliza tosobola kuvawo nga tobajjeeko mugaso mu bigambo byabwe bye balina abo abo bali mu category yabwe tosobola ate kubaleeta mu category z'abano nuru ensonga eyo mu respectinge buli muntu yenna teri atalina muki okujogwe mulaba ng'oyo ye abuza mubuze uyu mumugeye nti please eddiini ogyonoonye naye oluusi abamu balwaza abantu kwagala kukola ki kweteekawo Allah yateekawo omuntu siggwe bwe tolina maanyi gosobola kuteesaawo bantu wabulaani Allah yasana around fulan wa fulan wa fulan so bakubiriza bannaayo tubeere bakakkamu kusinziira ku information gye ndaba egenda kuleeta obuzibu bunene eri society eno awo omulabe w'obusiraamu waayagalira ddala walaba abantu nga bali mu kugugulaagulana bayombagana omulabe w'eddiini olwo aba afunye tageti bajja kusiba baseeka bajja kukuba bamaseeka lw'ebintu ebyo ensonga eno olwaleero esusse omuliro mungi munda omuliro mungi munda nga n'abamu batemu ddala bajja kukozesa kyansi eyo bakose obusiraamu bakose abasiraamu wattaku fitina la tusibanna alladhina dhalamu minkum khaasa nimujja kuleeta obuzibu bannammwe abamu bakubwe abamu basibibwe abamu bawaŋŋangusibwe abamu bakolebweko ebintu ebikyamu olw'ennyumba ezo zitakola ki mwabayomba abatakoma mwabaaki buli kiseera gundi buli kiseera gundi buli kiseera wabaaki gwe so ye meseji yange eyo munansonyiwa nyinza okuba ndoozi obuwangazi nsigaza butono ku nsi ndabika njogera bisembayo naye nsaba Allah abigase nammwe subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh